Ebyokuziika ajja kuziikibwa Kamengo ku butaka wadde nga tetunnategeera programu egenda kubeera etya, naye nga ekyo kyo tukimanyi nti ajja kuziikibwa Kamengo ku butaka, era nga ne Kamengo abantu b'ekitundu tubeebaza abadduukiridde enduulu okusobola okulaba nti nno babeera wamu n'amezebwawo tusobola okubaaniriza, era waliwo ekitabo ekya condolence mwoteeka obubaka bwo obw'okusaasira n'osobola okuweereza ne bugenda butereevu. So kati enteekateeka yonna esinga awo ejja kubanga eyanjuluzibwa oluvannyuma lw'okutegeera munnaffe nti bamaze okumaliriza clearance ey'okukola ku by'okuzza omubiri gwe n'okusobola okutegeera enteekateeka eya wano, naye nga kitalo nnyo. Essebo weebale nnyo, amannya nze Innocent Elia Banda, era nga ndi wano mu maka g'omwami n'omukyala ba Captain Francis Babu Enaggulu. Kitalo nnyo ekya muganda waffe, mukwano gwaffe, omwana waffe Cedric Babu. Cedric abadde muntu w'abantu mu biti bingi. Cedric abadde munnabyamizannyo, abadde munnabyabufuzi, abadde munnamawulire, abadde munnabizinensi n'ebintu ebirala bingi. Kitegeeza nti akwata ku bantu bangi. Kati olw'okuba akwata ku bantu bangi, tulina okufuna enteekateeka ddala esobola okwakomodeetinga abantu bonna. Era Cedric yafiira yali agenze ku nsonga ya byamizannyo n'omwana w'omuzannyi wa tenisi yafunira obulwadde amala atwalibwe mu ddwaliro e Nairobi, Omukama Katonda n'atakkiriza nga 31 n'asiibula ebiseera. Kakati ekiriwo, omuntu yafiiriddwe bweru wa ggwanga wadde nga si wala kumpi, naye waliwo enteekateeka oba emitendera gy'oyitamu okukomyawo bodi kuno. Kati ekiriwo abantu baffe kye balina okumanya nti abantu bonna abakwatibwako ensonga eno bali Kenya. Abakadde, bakadde be, abaana bannyina, baganda be, okusobola okukola enteekateeka kuba baali bagenze bagoberere okumujjanjaba era gye basangiddwa. Kakati ebyo byonna birina okubaako emitendera mu biyita okusobola okukomyawo munnaffe, tusobole okulaba enteekateeka ey'okumukungubagira, omuli okumusabira, omuli okumusiibula mu ngeri y'ekitiibwa n'okumuziika. So kakati tulindirira abali e Nairobi okusobola okumaliriza enteekateeka eyo, tusobole okutegeera omubiri gwa munnaffe gukomawo ddi, lwakumeka ssaawa mmeka, era tusobole n'okumanya enteekateeka eya wano. Naye ffe nga abali wano e Kampala, abali wano mu maka g'abakadde be, kye tuliko kwe kulaba nti nze Kansala Orengeje Simon Peter akiikira ebitundu bya Kampala Central ate nga ne Minister Central Division wa Works and Technical Services. Mbadde omukwano ku family eno kyenkana ne mwana ku maka gano kubanga omuntu yatukokinga ku byobufuzi ye Captain Babu. Ekyamazima nti tunyoleddwa nnyo otuwulira nti muganda waffe Cedric Babu afudde. Twawulira ennaku ly'amaanyi era ne kakati tituli bulungi kubanga eggwanga ng'awamu lifiiriddwa n'ate nnyo nnyo ffe nga family tufiiriddwa omuntu w'amaanyi abadde mukakkamu, omuntu alambika ensonga ku byobufuzi, ku nkola ennungi, taagala kuyomba, omuntu atabaganya abantu yabadde Cedric Babu. Ffe twali tumanyi nako nti asobola kati okutwala ebigere bya Captain Babu kubanga engeri gye yali akwata ebintu olabira ddala nti enkola ya Captain yennyini nga taagala lugambo, y'omuntu amaliza ensonga
nga taleka nsonga makati ngateeka okulaba ng'ensonga ligwa. Ate ne tuddamu tuzimba omukwano naye bwe twasinkana ffenna mu PLU ng'ate ye coordinator wa Kampala Central ate nga ni member ku PLU. Ne tukwatagana ddala wamu meetings zonna nga zikubaganya akwasaganya bulungi ne tutambuza enkola yenna bulungi. So n'olwekyo tusibiddwa omuntu w'amaanyi, tusalidwa nnyo ng'abaana b'ofiisa ab'omu Kampala ate nga family ya Captain Babu. Wabula ensonga gye njagala nnyo okusaba Captain Babu, Mukama Katonda amugumye. Kaseera kano kazibu tewali bigambo ebiwooma ebisobola omukakanya, naye Katonda oyo asinga alina omukono ogw'amaanyi amukwateko amukakanye nga family. Akkirize nti Katonda yatuwa Cedric era Katonda yamuzaayo. Saba busabi Katonda amuwe omwoyo gwe awumule emirembe. Neyanze ge Metro Radio tubaagala nnyo ku mbeera zonna. First of all, these sort of engagements are to familiarize ourselves with what we refer to in politics as the electorate. The NRM Kampala Central chairman position is made up of really the councillors, the current flag bearers, and it's done in an electoral process. So it's not the usual adult suffrage. So it's really that is why we're here. So I asked them to come and let's all have lunch together, try and see where the problems are, the problems that NRM has had over the past few years, why we've struggled in Kampala. But I think it's just really this is just one of those things where we get together, and we're going to get together more and more. And we have to find a place where we could all meet. Lead people into the money economy, sustainability measures, and we thank God. We want Cedric to be the bridge between us and the people in the central government. He has brought us the coordinator for PDM, and he has done us very good. We are looking at a community, an environment where we don't have poverty, where we are looking at household income as a priority to our people we are leading, instead of giving people at the time of elections 1,000, 2,000, 5,000, buying them liquor. So what we are having right now is providing sustainable solutions to other people we are leading. Here for the launch of chairmanship of Kampala Central NRM, and our candidate is Honorable Cedric Ndilima Babu. Why do we want to have a change in the NRM structure? Why do we want to have a new chairperson? The chairperson who has been there has not been efficient in his office. He has never held any meeting, NRM meeting. He's holding NRM in his bag. He's not helping people. Politics and economics move hand in hand. Our people have challenges. They have issues. People want jobs. People want bursaries. People are sick. People want help. People need counseling. But the leaders in NRM, especially those who are weak on the ground,